Chitiwa Nintendo.
ndoboozi gy'osinze mukama bigambo byo tukusinza omuyinza bw'ebintu byonna tukusinza mukwano gwaffe webale kwewaayo ku lw'obulamu bwaffe webale kuyiwa musayi ku lwaffe webale kuwewaayo n'okubibwa wewaayo okwewaayo n'oswazibwa wewale kwewaayo n'okunyabonyezebwa ye musayi musayi muse ndoboozi yo ye musayi musayi muse ndoboozi yo makatala baba bayandali baba sete tukusinza omwoyo wa mukama tukuyimusa omwoyo wa mukama tukuwa ekitiibwa omwoyo wa mukama tukutendereza omwoyo wa mukama gwewekasanira ekitiibwa gwewekasanira amatendo gwewekasanira okulumizibwa gwewekka tewaliwo akwenkana gwewekka tewaliwo akufaanana gwewekka tewaliwo alinganga gwe oli mukulu mukwano gwaffe ssebo oli wa njawulo oli wa buyinza oli wa muwendo oli wa ttendo tuyimusa erinnya lyo tugamba tugamba gwewekasanira okulumizibwa tugamba gwewekasanira okutenderezebwa oli waggulu buli mbeera yonna oli waggulu wa buli kintu kyonna oli waggulu mukwano gwaffe osanire oshitara bayandara babasiyande tuyimusa erinnya lyo tugulumiza erinnya lyo tutendereza erinnya lyo tulake eddakiika bbiri bwe ziti haleluya kati nyaniriza abantu babiri basatu bana banirize mu kubeerawo kwa mukama nga bw'osimayiringako katusooka oyimire ku magulu go yimirira tugenda kusaba wanika omukono gamba ayi yesu ne mu kiseera kino ndi mu maaso go omwoyo wa mukama ekigambo kigambye gwe wazuukiza yesu nange ndi mu maaso go buli eriya ebadde yafa mu bulamu bwange ey'omwoyo n'ey'omubiri gizuukize omwoyo omutukuvu nyamba nzuukiza kubanga okufa si mugabo gwange kati tandika okusaba yaniriza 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 omwoyo wa mukama yaniriza omwoyo omutukuvu mugamba omwoyo wa mukama mamira obulamu bwange olwaleero nywegera obulamu bwange olwaleero zuukiza buli ekibadde kyafa zuukiza enjala n'ennyonta ey'obwakatonda mukama zuukiza okwagala mukama zuukiza buli ekibadde kyafa mu nsi yange ey'omwoyo abange kaabirira katonda kaabirira katonda kaabirira katonda omuntu gw'oyagala ne bwakugamba nti kyangu ne bwe buba kiro bannange bwakuba ekiro omukwata gw'otayagala okijjako bujja ogituka naye gw'oyagala ne bwe bubeera kiro okwata essimu gamba omwoyo wa mukama mukaseera kano kennyini ndi mu maaso go nga nkwegayirira mukwano gwange buli awabadde okufa buli kufa wabadde yawamba wabadde yawamba omutima wabadde yawamba endowooza abange yesu yagamba atya n'agamba nkubanja n'agamba manyi by'okola manyi by'otambuliramu manyi bw'onyiikira manyi ebirala byonna n'agamba naye nkubanja ekintu kimu wava mu kwagala okwasooka n'agamba weenenye bw'oteenenya ŋenda kujja wetawaazayo ate buli bwajja wetawaaza otambula okoona kyova olaba olwayo tutomera lwaki tutomera okwagala mu katonda kwafa eddakiika zino sooka ogende omugambe omwoyo wa mukama zuukiza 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 okwagala okubale kwafa zuukiza emirembe egibadde gyafa zuukiza essanyu eribadde lyafa zuukiza buli ekibadde kyafa mukama zuukiza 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 waliwo ebirina okuzuukira mulinnya lya mukama waffe yesu waliwo ebirina okuzuukira waliwo ebibadde byafa naddala okwagala kubadde kwafa balikwagala kufa mujjukire tifena fena fena mumutonzi waffe yebaze waffe buli kwagala bwe kufa kitegeeza obufuko bwaffe ne yesu bubeera bufu agambe mukwano gwange ssebo temba nkomawo gyoli kubanga ekigambo kigamba omutonzi waffe webaze waffe nkugambye obufumbo okwagala bwe kufa obwo bubeera bugenze obwo bubeera bufudde oba tokyabusuubirayo kati abasinga obwaffe ne yesu mwafa lwaki tewakyaliwo okwagala genda mu maaso ga katonda omugamba omwoyo wa mukama ndi mu maaso ng'omukwano gwange akawungeezi k'olwalero ensooka okwenenya wonna wona bwe mba ninasesetuka okuva mu kwagala okwasooka wonna bwe mba ninasesetuka okuva mu kuteesaako wonna bwe mba ninasesetuka okuva mu kisa kyo wonna bwe mba ninasesetuka okuva mu pulaani yo teva nkwegayirira olunaku lwalero
kwatirwa ekisa mweyonsansire wemuyinsa webintu byona mukama weokwagala okwasooka wekubadde twakuwawa omukama wembadde nanoba ate nga nenomera mu nyumba mugambe mukama sansira mugambe mukama sonyiwa mugambe kwatirwa ekisa omwoyo wa mukama olwaleero nkoma wokyoli kubanga okwagala kiba kibala ate ekibala kyo omwoyo wa mukama wetubasa okwagala wetubasa okwagala wetubasa ekibala ekiyitibwa kwagala kyenkudde nsikya mu maaso go akuwalero nga nkwegayirira nekonsukisa okwagala nekonsukisa okwagala nekonsukisa okukkiriza nekonsukisa emirembe nekonsukisa essanyu nekonsukisa buli ekibadde kyafa bimantatara babayanda shatara bayandari babasete yangara babayandara babayanda yangara babayandara babayanda yakatara babayandara yandara babayandara babayande rimasekeeteri boziyanda yandara babayandara babasete yandara babayandara babayanda wagamba omwoyo wa mukama igwa mukonogoro na kurwalero ogwa mukonogoro na kurwalero mukwano gwange nyamba osukisa okwagala osukisa okwagala osukisa okukkiriza osukisa essanyu osukisa emirembe osukisa mukama buli ekibadde kyafa mubulamu bwange olwaleero osukisa olwaleero osukisa olwaleero osukisa olwaleero osukisa olwaleero osukisa osukisa mukwano gwange buli ekibadde kyafa osukisa mukwano gwange mamamamayandara babasete yandara babayandara babayanda yandara babayandara babayanda rimakatara basiyandariba yandara babayandara babayande rimaseketeri boziyanda yandara babayandara babayanda abange kabirira omwoyo wa mukama mugambo omwoyo wa mukama yandara bayandariba yakatara babayandaraba yandara babayandaribaba beka omwoyo wa mukama rekasukize buli ekibare kyafa rekasukize buli ekibare kyafa rekasukize okukkirizako rekasukize essanyu lyo rekasukize okwagala rekasukize obulamu bw'okusaba rekasukize obulamu bw'okunoonya katonda rekasukize obulamu bw'okukkiriza waliwo omulabe kyeyata waliwo kye bayita kwagala obufumbo bwaffe ne yesu omulaba abuse obufumbo bwaffe ne yesu omulaba abuse naye mugambo omwoyo wa mukama yandala baba bayandaliba yakatara bayandaraba yandara baba bayandaraba rimasokeriboyande yandara baba bayandarababa rikotara bayandaraba abange nkugambire nkugamba obufumbo bwekwagala bwekugwawo obubeera bufudde kati obufumbo bwaffe ne yesu omutonzi waffe yebase waffe tebakyaliwo okwagala kyova olaba tokyasobola musiiza bulungi tokyasobola mutendereza bulungi tokyasobola mujulira kubanga tokyalina laafu gyali ogamba omwoyo wa mukama yandara bababa omuntu gw'oyagala omwogerako omuntu gw'oyagala omuwanako omuntu gw'oyagala buli gy'otambula obeera obagamba ninayo owange ogamba omwoyo wa mukama yandara bababa yandara baba yandara bababa yandara baba yandara baba yandara baba ayo omwoyo wa mukama nze n'ekibiina kino tuli mu maaso go tukwegayirira ayo omwoyo wa mukama tukwatirwa ekisa tukwatirwa ekisa tusaasire omwoyo wa mukama wenange saasira omwoyo wa mukama obufumbo bwaffe ssebo bubadde bwafa bubadde bufudde kubanga okwagala mukama okwagala mukwano gwange ssebo mubadde kufudde mukama naye olunaku lwalero tutegedde mukwano gwange era twenenya era tusaba kusaasirwa era tukomawo gy'oli tukomawo gy'oli mukama otukomesebwa enjala otukomesebwa enyota otukomesa okukkiriza otukomesebwa emirembe otukomesebwa essanyu otuzzeyo okuteesaako katonda ekyakulira lowo
osa muwaje ya puja osa mubi ondabi oso itamu na ina kubeza o tuga bosani de chitiwa worthy of the glory, worthy of the praise. We said there is no one like you. We said there is no one like you. No one looks like you. No one is like you. What kind of grace that brought us unto you? Father, we are grateful for the grace. We are grateful for the grace. We are grateful for the mercy. We are grateful for your intercession. Even this evening, we say, speak to us. Speak to us for the mercy that you show us. May you speak to us. Speak to us. We are vessels ready to be filled. Ready to hear from you. Ready to be transformed. Ready to be changed. We say like Mary said, let your will be done. We say like Mary said, let your will be done, Master. We surrender unto your will. You will get a nage, O moyo mutuku. You get a nage, ukama. Oh, God.
tusisa tukutenda mukama beya tutenda tukusisa tukutenda kabaka beya tutenda wano tukusisa tukutenda mukama bafu beya tutenda tukusisa tukutenda kabaka beya tutenda Yes, I'm ready.
Shut up, Shut up,
Chino mo blamu, chusumuri akama, chusingula,
omwoyo wa mukama akunagira n'omunagiro ogw'ekisa ekitali kya bulijjo nagira buli kirabo ekirimu gwe okuvaayo omwoyo wa mukama leka akwambase shitarabababayanda nagwendaba omusajja ayambadde ebye Zitukula Gebyo yabye ndika Maso gebye Nibye somore Nene bolitane bande gorokelewo Nene bolitane bande yasome Nino kubusaibo mana gweriga Jira giro kusosema Jira giro kusosema familyo Jiwa mubusai Tana yasome Jiwa mubusaibo mana gweriga I am but the
Chiri si jawo, chiri ma si jante ga tuwa wa ne wo.
I choose to live your name on earth.
mukazi. Praise the name of the Lord. Kwate chiwabwayo tumalo kuwayo. Just get your offering and we'll give first. Moyo wa makama akozi gwayino kola. The Holy Spirit has moved as he will. I'm just going to preach for 5-6 minutes. Hallelujah. Hallelujah. I'm just grateful unto the Holy Spirit because I told him, we seek you, only you we need. Hallelujah. Hallelujah. So I'm just grateful unto him because he's in our midst and he has done his will. Get hold of your offering, an acceptable one. Praise the name of the Lord because today is really a special day. So find an offering that is special and tell him, my dear friend, I thank you for helping me. I thank you that I'm not going back the same way. I thank you that you've turned me into another person. I'm not going back with sicknesses. I'm not going back with fear. I'm not going back with any problems. I'm going back a victor. I'm going back changed. If you're sick, you tell him, I'll go back healed. If you're indebted, you tell him, I'm going back when I'm free from debt. If you're single, you tell him, I'm going back when my wedding. Say something. The Lord has transformed you. He has changed things. He has changed what pertains to you. Because the Bible says, he will perfect whatever concerns us. The one who began on us, he will accomplish. Hallelujah. Hallelujah. So get hold of your evening sacrifice. We return the glory to you. We could not do anything. Most especially me. Nadalanze. I could not do without you. Therefore, I turn the glory unto you. Thank you for being there for me. I acknowledge your presence. I appreciate your presence. And I return the glory unto you. In the mighty name of Jesus, I vow to love you. I vow to serve you. I vow to lift your name like a banner in the sky. Please come forth and submit your evening sacrifice. I'm just going to preach for a few minutes. Pastor, wait us. Bible you come and read. Bible you can get a Jisoma. Abayimbi Motukoze Bulunjinyo. Abebioma Chiba Dechka. Saba Mukama to Gulide Bioma. Sanga Mukama na Quatacom Kufa, but you wanted to Gulide Bio maybe. No gain and over suppose that down to church, Bulao, Mokama Ibasu. Yeah, Wanga Bambi to Bamania Nabo. If you may be a Febica DA, Nadiko Onway, your soul will be to Gorida.